Ebiriwo biraga nti muba victim ababegeddwa Pegasus ono abadde Uganda era nti abadde abega tabadde mulala abadde ya Rwanda, the spy master. Kati akadde rabwe kanaba weekali kuba ate eno story nene nye kyenkaniddawo waliwo kye bayita the spy master. Tabeze ne babega bamuyita Paul Kagame Rutagambwa, the spy master. Bamutendekera TZ eyo ebyokubega bino abiinamu obumanyirivu Kamagame nti okusinga omukulembeze Nagole yawuliddeko wano mu tundutundu ya East Africa. Oh no, tabeze ne babega the spy master. Tewerabira nti utaloleeta Mwai Museveni mu buyinza omulimu omunene gwe yali ayina gwali gwa kubega yabbe kubulirwa bitegeere the spy master. Kakati tugenda kubyetegereza tulabe Pegasus ono ebuyindi wabadde kuno okwekalakasa mu parliament nga bagamba nti government badde bega abaka ku luduvuganya government ne bannamawulire tugenda kuba tubitegeera nenga nakolwa leero katwetegereza akantu kano kibayita ka Pegasus akaleese ebizibu president of France anti naye abadde abegebwa n'abalala tugenda kuba tubyetegereza nenga tugenda kutunulira nnyo Rwanda Uganda abadde batubega babadde batubegera kitwabakola ki Abanyarwanda kakola katebe na tugenda kuba tubitegeera naye amawulire gawandiise nga gagamba nti mu byonna kubanga kitegedde nti ono spyware akozesebwa mu kubega. Spyware akozesebwa mu kubega. Omukozi eyakoze bino byonna akantu kana akabega ekyenkaniddawo bamuyita mu Isirairi. Omanya yabadde kafulumu ebyo ebyabitegeera nnyo ebyokubega bambega balungi aba Isirairi bano tewerebera juzi bwe nali nkunyumiza emboozi Abaisirairi nga bajja okutimpula mwami Idi Amin wano nga wambi ennyonyi zaabwe nga basajja bazimuteresezza basooka ne babega ne bafuna information yonna ekwata ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga bagirina mu ngalo 5 kati bagenda okujja nga buli kimu bakimanyi nga bamanya akamoli we kali bamanya wali eddirisa bamanya wali buli kimu kati ebyo nangezaako okulaga nti bano basajja bakafulu mu byokubega kati tebakomaawo bagezi nti batandika n'okulaakulanya tekinologiya abayambako mu kutuukiriza kino ne bakola ka Pegasus kengenda okuba nti nkunyonnyola bulungi otegere kati skanda eno egenzi maaso n'okuba nti ekula kati mbagamyeko nti Ebufalansa Morocco bagirumereza nti ebadde ebega president waabwe. South Africa President Ramaphosa naye tutegedde nti y'omu oba oli okuba badde babegebwa. Ebuyindi parliament etuuse n'okutabukanga ababaka balumiriza gavumenti aboludde oluvuganya gavumenti nga bagirumiriza bagigamba nti mubadde mutubega Pegasus nga gwe bakozesa enamba ezabali ku ludde oluvuganya gavumenti ebuyindi nga gavumenti ya Saba Minisita Modi zirina bagenza okebera nga WhatsApp zaabwe babadde bazisoma kubaddeko ne bannamawulire ebuyindi kati nayo batabuse bakulembeze bangi okwetoola Bulaaya bagula kasu ka simu esimu ekika kya iOS nezo ezimu ku Android ezigwa mu bika bya Android be basinza okuba nti bakafiiramu era bangi ku bakulembeze kaakano okwetoola ensi yonna bali mu kusattira ku masimu gaabwe kubanga tebamanyi nti obuwa gaabwe gasigala gali safe ka software akakambwe bakayita Pegasus ketugenda okwetegereza. Spyware company ey'Abaisirairi enkozi gye bayita NSO bakateeka ku masimu ne devices endala iOS ne Android mbagambe nti ezo ezisinga okuba nti zikafiiramu kasoma messages empandiike text kasoma mails buli kimu ne kakikuba wali NSO group yenkozi
basooka ne bakolagana n'Amerika company gye bayita eri mu kitundu ekiyitibwa San Francisco, ne basooka ne bakolagana. Oluvannyuma Abayisirayiri ne beddiza akantu kaabwe kano mu bujjuvu ne batandika okukakozesa ka Pegasus ako. Kati tugenda kategeera naye katusooke tandikire wano ewaffe mpola mpola. Amulega awandiise nga galaga nti eggwanga lya Rwanda limu ku mawanga agaagula akantu kano oba agatandika okukozesa Pegasus. Mu kukozesa Pegasus Abanyarwanda nga balina ekiruubirirwa kya kubega Uganda, okubega DR Congo, okubega eggwanga lya Burundi. Amawanga agasatu ge gabadde mu tageti y'Abanyarwanda. N'okubega oba oli awo abantu bonna bagezaako okuvuganya gavumenti ya President Kagame omuli n'abo abasinzira ebweru w'eggwanga. Rwanda security. Era teweerabira nti kansooke nkutwaleko ebuyindi mu palamenti yaabwe nga bayomba. Now let us examine what the NSO, the company which owns the technology, has said. Abaka mu palamenti ya NSO group believes that abaka ku ludda oluvuganya mu palamenti ya Buyindi babadde beekalakaasa nga bawakanya ekya gavumenti okudda ku masimu gaabwe n'etinkuula. Era bazina ebipande nga babikutte nga beekalakaasa nga bagamba nti nedda temuyinza kutubega nga bakuba olube. Omanyi nabo palamenti zonna mu nsi zirinamu bahonalebo zaake. Abayindi awo obawulira nga beekalakaasa lwa Pegasus babaka ba palamenti bagamba nti gavumenti ya Modi yemu kuzibadde zifuuse mmo mu kubega. Buyindi wabadde babaka bakutte ebipande mabegawo nga beekalakaasa bagamba nti nedda tekisoboka lemuyinza mutya okuba nti mutubega. Bagambye nti buli palamenti ebaamu ababaka balinga honalebo zaake nga bo munnange omulimu gwabwe bwowawo embeera nga ateekawo embeera n'alaga nti ekintu tebakyagadde. Bwekyabadde Buyindi badde nkulaga akantu kano bwe kafuuse ensonga, naye twategedde nti Rwanda mu kufuna akantu kano tageti yaabwe yali mawanga asatu. Era tugenda bbira nnyo musawo y'okubiri Rwanda nga batagitinze Burundi, DR Congo ne Uganda. Ku nsonga ya Uganda kwe tugenda okuba nti tutandikira, batandika okutaapinga essimu ez'aba cabinet ministers Rwanda. Bataapinga essimu eya CDF General David Muhoozi. Bataapinga essimu eya Minister Sam Kahamba Kuteesa. Bataapinga essimu we yali Minister, ne bataapinga essimu yali Saba Minister Ruhakana Lugunda. N'aba ESO nabo ne babatwaliramu nga bakozesa akantu kano ke bayita Pegasus. Nga babega teweerabira nti enkolagano wakati wa mwanga gombi UG ne Rwanda ebaddemu ebirumira naye nga kiva mu kubega. Era teweerabira nti mangu ddala nga akalulu kaakaggwa President Yoweri Kaguta Museveni yategeeza nti waliwo amawanga agamu nga gali mu region muno ageefunyiridde mu kubega Uganda nti naye agalaba. Yagamba nti amawanga mwegali geefunyiridde mu kubega Uganda naye ajja gakolako ng'amateeka we galagira. Ekyo Mwami Museveni akyogera mangu nnyo nga twakava mu kalulu. Kyokera ensonda ezeesigika ziraga nti ennaku z'omwezi nga 14 oyinza okuba badde tokimanyi naye nga ennaku z'omwezi 14 lwe tulonda Kyagulanyi Mwami Yoweri Kaguta Museveni nga batunka mu kalulu akaali ak'ettabwe nnyo mwaka guno gwennyini January 14. Abeeni yali temusobola keerabira kubanga amazima gali nti kaabatuuyanya. Abeeni yupi temusobola keerabira kubanga amazima gali nti kaabaluma. Akabiri 21 ennaku z'omwezi nga 14 January temusobola keerabira abeeni yupi mwe kaabaluma nnyo. Kati ate aba NRM nabo tebayinza keerabira kaabatuuyanya. Kati kwoluka nkutegeeze nti ensonda ezeezika ziraga nga ennaku z'omwezi 14. I've been hearing I've been monitoring through intelligence the plan of
don't know who, this one here. They will do this, they will do this. If anybody tries to disrupt our peace, we shall deal with him decisively. We shall deal with him or her. It's mainly him there. Kakati awo yali alaga nti baali bategedde ndi waliwo era akirimu. Kati ennaku z'omwezi nga 14 wabaawo abantu abakwatibwa nga bava Rwanda nga baali bazze muno ku Kyankalanya Kalulu. Ngenda kutandikira mu ssaawa ey'okubiri. Bagambye nti Pegasus afuuse Pegasus abanene basatira masimu tebakyagesiga kigamba okuba nti waliwo ababadde bagabega ka Pegasus ka Muyisirayiri kalaba buli kimu obeera ewaka nga olira essimu awo naye nga omuntu ali eri Kigali bakyakulabirako nga akulaba bulungi nnyo nga abaana bo bazannya. Kati wetukomye mu ssaawa esooka mbagambye nti nga 14 nga tulonda wabaawo abakwatibwa nga bava Rwanda era bwe tumala okulonda Mwai Museveni nga akawangudde bw'aba ayogera agamba nti waliwo amawanga agaali mu nteekateeka ez'okutabula akalulu wano teyayogera naye abatunuuliza abasinga bagamba nti yali ategeeza Rwanda ba agenti ab'eggwanga lino Rwanda bakwatibwa nga 14 January. Tewerabira nti emabegako omwaka ogwa 2019 Mwai Museveni awandiika ky'oyinza okuyita protest note eri Rwanda yagamba nti it is wrong for Rwanda agents to try to operate behind the government of Uganda. Mukola nsobi Abanyarwanda ogezaako kukolera emirimu gyammwe muno nga gavumenti tekimanyi. Kibi ebbaluwa gy'akola n'agiwandiikira Mwami Kagame mu mwaka gwa 2019. Rwanda nejawulye ne badde yeewaka negamba tetubimanyiiko byeyogera ku Mwami Museveni. Tetulina muntu yenna gwe tubega mu Uganda. Era tewerabira nti enkolagana wakati w'eggwanga lino ne Rwanda zibadde si nnungi bulungi. Mwogezi w'amagye Brigadier Flavia Byekwansi agamba nti ensonga zino baaziwuliddeko era babadde bakyazeetegereza. Omwogezi wa gavumenti Ofuna Opondo yagamba nti ke kaseera gavumenti ya Uganda egende maaso n'okuba nti nayo yeenyweza kubanga amazima gali nti kakati ensejjudde okubega spying and espionage. Kati gavumenti nti erina okugenda maaso n'okuba nti ebaako engeri gye yeeterezaamu. Kati magambye nti ekyerwanda kino kisukka e Uganda ne kiyingira Burundi ne kiyingira DRC ne Bulaaya. Babadde beeyambisa enkola eziwerako wabula ekireetesi kwe kuba nti babadde beeyambisa Pegasus. Pegasus yabadde mu kino bwe tugenda kumunyonnyola nnyo njagala tusooke tumaliriza sitole eno ey'e Rwanda. Essimu tewerabira nti emitwalo 5 ze zibadde target era enamba zikyavaayo nti eyono ebadde basajja bagiraba. Abakungu okuva e Rwanda, rather abakungu okuva e Uganda, DRC ne Burundi. Essimu Ruhakana Rugunda yali Ssaaba Minisita. Eno abadde bagirondoola nti paka omwezi oguwedde bwe bamuggyeko ekifo. Essimu eya Alain Gilaume Bunyoni Ssaaba Minisita eggwanga erya Burundi. Abanyarwanda babadde bagiri bize ogitinkula n'okugikebera mu WhatsApp, Facebook n'ebirala. Bunyoni ono tewerabira nti ye bagenda okumuteeka kuba Ssaaba Minisita already yali minisita wa nsonga za munda mu nsi eno ya Rwanda era njagala okutegeeza nti already baali bamuteekako dda nga bamubega. Kati ba Ssaaba Minisita owa Uganda abaddeko basajja nga bamutetenkanyiza ekigali eyo, basoma WhatsApp ye, basoma Twitter, basoma Facebook ne messages n'amasimu nga bagalumika nga bagawulira nga bagategeera Abanyarwanda ne Bunyoni wa Burundi. List eno era eraga nti Sam Kuteesa, David Muhoozi abadde CDF, Joseph Ocheti abadde akulira ESO ne Fred Nyanzi Sentamu muganda wa Kyagulanyi kyomu kubye babadde obubi nga babega. Edi awa Congo report yafulumiziddwa ekitongole ekya OCCRP eraga nti
Lambert Mende, Albert Yuma n'abakulu abalala mu gavumenti yali ya Joseph Kabila bano bonna Kagame badde abalaba ng'ababega bulungi nnyo paka 2019 kubanga Kabila entebe ajerekereza mu 2019. Jeni Bamanisa Said ono mukulembeze mu province eyitibwa mu province mu munda mu ggwanga lino erya Congo y'omu kwabo babadde balumika era okubeetegereza kubasomera WhatsApp n'ebirala. Kimpulipoti bw'atyo bw'agamba poti boye bagifulumiza tuwuliriza abo kati tugenda kuddayo ku Pegasus yennyini nkutegeeza ne nkugamba nti wabaawo abakwatibwa mu Uganda muno oluvannyuma bamala okuba nti bakwatibwa oluvannyuma President alaga nti abantu bano baali babategeera bulungi nnyo era n'alaga nti tekyamusanyusa n'akyogera nako nti baazuula nti waliwo boolyawo abaali emabega w'ebintu bino. Naye mu kaseera kano kankutegeeze bwe kiba nga kibadde bwe kiti mbagambye nti mu East Africa wano tebasobola kutuma musajja yakuguka mu by'okubega n'oleka Kagame bino by'okubega kazannyoke Paul Kagame Rutagambwa kazannyoke eby'okubega kazannyo okozesa Pegasus w'Abayisirayiri katugambe nti badde nnyongereza ku mulimu gwasinga okutegeera Kagame a Tanzanian trained spy bamutendeka kubega musirikale waliwo abasirikale abakuguka mu nsonga ez'enjawulo waliwo abakuguka mu kulwana mulimu n'abakulembeze naye ate ono ye yakuguka mu byakubega mu biseera nga Mwami Museveni alwana okutwala Uganda. Kifumbega yali Kagame abitegeera Europe abadde akozesa Pegasus ne software omulala okunoonya abo babadde bamuvuganya ng'atuuka bulungi e Brussels ng'atuuka bulungi e Paris, London, America, South Africa n'awalala ng'asobola okufuna nga asoose kubega. The spy master Kagame. Kambategeeze nti bangi ku baveterani abazirwanako mu lutalo lw'ekyekero lwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza bagamba nti oyo mumulabe mudduke tabeze ne babega. Omulimu gwe yakola bagamba nti guli tremendous nnyo gwali munene mu lutalo lw'oleeta Mwami Museveni mu buyinza. Yakuŋŋaanyanga buli ggulire Kagame erikwata ku lutalo ng'aliyina. Museveni buli kye yali yeetaaga nga bali mu nsiko nga Kagame akimanyi ng'alipootinga direct eri chairman of the high command CHC Yoweri Kaguta Museveni. Kagame yali omu ku basirikale 27 balonkinga olutalo okugenda e Kawamba ng'ennaku z'omwezi 6 February 1981. Enamba yiteweerabira nti yadde nga yali wala RO 0161 Paul Kagame yali omu ku abo 27 abalumba Kabamba nga bagenda okugikuba. Museveni ng'atandika ekintu kye eky'obuyeekera Kagame. Nkutegeeza nti mwaka 1979 asoma okubeera mbega mu ggwanga lya Tanzania Mwami Kagame. Mwami Museveni oluvannyuma amufuula the most trusted spy gwe yali asinga okwesiga. Kagame ng'abega abo bonna be baali nabo mu nsiko kubanga bangi baali tebabeetaaga baali tebabeesiga bulungi. Museveni amukwasa omulimu. Museveni w'ebiseera ebyo omuyeekera akwasa Kagame omulimu
okubega within tebyali bya kubega bweru okubega bennyini abaali mu struggle okuzuula bakyamu baali baani ani ayinza okutulyamu olukwe Museveni n'amukwasa omulimu ogwo omunene ddala namuga kakati gwe nkuwadde gwa kubega within Museveni atandika struggle kirana mugumu yeetaaga omuntu omunene ddala omwesigwa eyali asobola okutegeera ebya intelligence eyali abisomye obutuufu ng'abitegedde yali Kagame kati amukwasa eddimu eddene bangi ku balwanyi tebaategeera nti waliwo yali abega tuli ku oyinza omuyita the spy master Paul Kagame Lutagambwa Museveni amukwasa ekifo ekyo kati teweerabira nti mwami Museveni okumwongera obwenja n'okusigala ng'amwesiga nnyo kubanga yadde nga struggle baali bagitandise Museveni ne banne bamaze okukkiriziganya obotabbi akalulu kati balina kuyingira nsiko bamaze okukkiriziganya tuyingire ensiko bateesa ne balina okugenda nabo wabula ekyewuunyisa nti baba tebannaba kulonkinga okulumba Kabamba bino byonna mbikubuulidde otegeere nti East Africa yinza okuba ino omusajja gwetategeera bulungi muyinza okuba temutegeera bulungi ku nsonga za Kagame okubega Rwanda badde bega Uganda tutandikidde awo kati nkubuulira ku the spy master akulembera eggwanga ne bagamba nti libadde litubega gavumenti rather abayeekera ba Museveni bapulaninga okugenda okulumba Kabamba mu mwaka 1981 mu biseera ebyo ebyokulwanyisa kituufu baali balina bitono emmundu nga balina 27 zokka nga zibalina kati bagenda kulumba balakisi ejjudde ebyokulwanyisa kakati ng'oggyeko emmundu 27 ze baali balina mukono baali balinayo ekikompola kimu RPG enkola y'Omuyugoslavia nga yakola ekikompola kibayita RPG yonna gye baakijja teryamanyi naye nga bakirina RPG mutera obiraba mu firimu kakati mwami Museveni ne banne nga bapulaninze nti bwe tuva wano ne tutuuka e Kabamba tulina okuba etterekero mu batereka ebyokulwanyisa naye oddikuba tulina okukozesa RPG eyo ey'Omuyugoslavia gye baali balina emu bweti bagamba nti bwe naagikuba ejja kubikula zi bankers mu batereka ebyokulwanyisa wansi tujja kufuna ebyokulwanyisa nga pulani bweri RPG emu gye baali balina nebula nga tebannalumba RPG gye baali bategese okukozesa nga balumbye Kabamba yabula Mwami Museveni byamuggwako nga tabitegeera nga yeebuuza nti ani atuta RPG gye tugenda okukozesa era tulumba tutya Kabamba nga mu butuufu tetulina RPG Museveni ayongera Kagame emirimu egy'okubega ayongera okwetegereza ddala ani Museveni ayongera okwekengera bye yali nabo ng'alowooza nti bano baali bakulagana ne gavumenti gye baali bagenda okutandika okuyeekera yadde nga RPG ebula tekyabagaana kulumba era baalumba n'emmundu zaabwe 27 kyokka nga ekikompola eky'amaanyi kye baali balina ekimu bwe kiti kye baali bagenda okukozesa okukuba etterekerero ebyokulwanyisa e Kabamba kyali kibuzi Museveni ayongera Kagame omulimu okusigala nga abega munda kuba yakimanya nti ekikompola ekyo kyabula naye abaali bakiviiriddeko okubula baali mu struggle munda banne be yali yeesiza okugenda okulumba Kabamba teweerabira mu kitabo kya Mwami Museveni kibayita Sowing the Mustard Seed agamba nti RPG yabula nekimuluma nnyo naye baali balina okugenda kakati olwo jjukira ebyokulwanyisa balina nga bitono nga balina kugenda mpola mpola balumbe Kabamba eri tumwine jeno gwe mulaba oyo omusajja ayagala ennyo okuyimba olw'okuba nti ekikompola ekya RPG baali tebakirina nga tekikyasoboka kuba nti balumba obusajja mu ngeri eri direct kati bagenda bateesezza bava emakindi ebaatuula baga nti bwe tutuuka e Kabamba
tukuba muntu sasi butunakuba esasi batusse jeno eri tumwino yo bamugamba nti bwetutuuka gwe bano abasajja bakuma ku mulyango munyole bunyozi nsingo tukuba sasi kati ate yakuba sasi era yasooka okuba esasi eryasooka ebono nesooka eyakaawo naye nga bwe bitu byali mbadde nkulaga Kagame the spy master yali alina akabayisikolo ke yali atambulirako mu nsiko ng'alina wuzigan era nti yakozesanga kagaali n'emmundu ye wuzigan ng'atambula unity ku unity ng'agenda abegga mikwano gye era abamu ku basajja abaali batendekeddwa Tanzania omuli Saamu Magala bofisa abaali bavudde emunduli mu Tanzania bano baali balina pulaani ey'okumaliriza Mwami Museveni nga lwakatandika bwe ruti naye era nti yali Kagame yayamba ennyo mu kuŋŋaanya information n'agibuulira omukulu olw'okujjawo Mwami Museveni Kagame ayambako nnyo okulugwamu kati yoyo mukwano gaffe atuuliriza musajja omukambwe ddala the spy master Kagame ebyokubega ebyo kazannyo ke oba oddukiddewa abajja kufuna kubega ke kazannyo kasinga okutegeera mu nsiko eyatambuliranga kagaali kati weewunya nga molega wandiika nga gagamba nti ono Kapegasus yakafuna okuva e Israeli okwongera okuba nti abadde abega Uganda Kagame kubanga gwe mulimu gwe yagukukama abadde abega Uganda nga agibega nga omeseji yabusoma era nguli atulize ekiwandiiko ekyo ekifulumiziddwa kiraga nti Kagame lwe yajja wano ebyokubega Uganda nga beeyambisa Pegasus lwe byatandika yajja entebe ng'alinga z'okuteesa yeri ku nsalo ng'obutakkaanya bwengodde okuba nti bukula wakati wa Uganda ne Rwanda ajjanga z'okuteesa nti kumbe yali ku mission ey'okusiga wano ka Pegasus katukomewo spy master yoyo badde njagala otegeere Kagame nti ebino ebyokubega kazannyo wano mu East Africa kabaka abeko nga badde ababega Burundi n'abalala bonna Pegasus katusooke tugende e Mexico e Uganda bagambye nti reports ziraga nti abantu bana be babadde bakyaluguddemu CDF eyavaako Jeno Muhoozi Wakana Rugunda yali Minisita Sam Kuteesa ate ne Freddy Nyanzi Sentamu oluuyi lwa Nopu mubadde Chairman Nyanzi nti essimu ye sajja abadde bagisoma kale katweyongereyo ngenda babuulira kantu tugenda kwongera okuketegereza naye Mexico president gwe bayita AMLO ye Andres Manuel Lopez Obrador president Andres Manuel Lopez Obrador bamanyi omusalako ne bamuyita AMLO kati getufuna okuva eno kigamba okuba nti nayo gavumenti byagitabuseeko dda abantu babadde bababega era kampuni ya NSO eno ekulaka Pegasus yasooka kulagana ne gavumenti ya Mexico mu gavumenti zonna zeekulaganye nazo abali ku luvuganya gavumenti y'eggwanga lino nti babadde bababega President AMLO ne bamutadde mu katumu mugamba nti yogera lwaki obadde otubega bagamba nti Parliament mu kaseera kano wabeewo okunoonyereza bwe bagamba naddala ku nsonga zaabo babadde babegebwa bababuuza ebibuuzo kati gavumenti zirina kwanukula ekirala abayaga munda mu nsi eya Mexico nabo tutegedde nti baafuna akantu kano ke bayita Pegasus kaagwa mikono gy'abayaga abasajja abakyamu bano ne batandika nga okuweereza bannamawulire oba kubatiisatiisa okubakolako obulumbaganyi n'okubatta nga bakozesa ka Pegasus essimu ez'abannamawulire baazifuna ne bazihakinga tosobola bakulako sitole abayaga nga nabo Pegasus bamuyina naye nga omukozi ali omu NSO kampuni ya Israeli
kati nkutegeezezza nti Bufalansa nabo basattira, Mexico basattira, America tubadde tetunnawulirayo keesi ya Pegasus ono. Naye kakati twagala tumulabe ye yennyini twongere omutegeera. The spyware, ekiwuka kibega kirina obusobozi okusoma messages, tracking calls. Tekimanyi password zonna kizikunganya neziraga mbega. Password zonna zolina mu simu mbega aziraba. Kitrackinga location nga kikozesa GPS. Kati kino ekiwuka bwe kimuna okuyingira mu simu yo kino kibayita Pegasus, katukiyita ekiwuka spyware. Esimu nga kigiragira okuteekako emizindaalo. Esimu yo nga kigiragira ng'eteekako emizindaalo. Kuba buli simu erina microphone. Nga kimaze okuyingira esimu yo bwe kiti ki Pegasus. Esimu emizindaalo gyayo girikodinga nga gigendako. Tolina nno kyogiragidde kola zino Android zemukwata nama balina iOS. Nga microphone zigendako kitegeeza nti buli ekigenda maaso eba ekiwulira. Ewulira conversation zizonna ate nezizaayo. Kamera nezeteekako nga bakulaba. Zanya ne Pegasus kiwuka kikambwe. Ng'oggyeko ekyo okuba nti esobola okuba nti eteekako ne microphone ne kamera n'egiteekako nga gwe tolaba nti kamera kweri. Bakulaba wootudde bakuwulira byonna emaze obyaactivatinga nga kwebiri nga bikola. Esimu neeri mu nsawo gwe tomanyi. Ekirala ka Pegasus kano wansi nga kagenze ku simu yo ngenda kubuli akagendako katya. Bwe kamala okugendako atuliriza ekiwuka kino ekya Pegasus. Ekintu ekirala eky'obulabe ekyo kikola. Kigula application zonna zolina ku simu. Buli gye baagala. App yonna gyolina ku simu oba wagiteekamu password nti osooka kuteekamu password okwegula eba egenda kwegula kasita Pegasus abeera ku simu yo. Kati abakozesa amasimu naddala abanene bibasobedde. Kino ekiwuka tekimanyi password, tekimanyi ki, bakulembeze bali mu kutagala. Bukedde Fama Radio Embutikizi programu ekiri atabaala. UAE baagula n'amawanga agawerako mu kitundu ekyo kya Buwarabu baagula. Bannamawulire babadde targeted n'abalala. Pegasus atuliriza bamugwamu ddi kankujjukize. Ekiwuka kino kibaddewo naye nga okukigwamu nti weekiri gwali mwaka gwa 2016. Waliwo omu ku balwanirizi b'eddembe Omuwarabu gwe bayita Ahmed Mansour. Ahmed Mansour ono lumu afuna essimu ali mu UAE mulwanirizi wa ddembe afuna ku ssimu ye obubaka nga bumugamba nti tulina bye twagala okubuulira ebyama ebimu ebiri mu makomera ga UAE. Kati bamugamba nti okubiraba oba okwogera naawe nyiga link eno, tap on this link, tappingako. Abakozesa essimu eza smartphone manchi bayita okutapinga. N'olaba link n'otapingako ne yeggula. Kati ekiwuka kino abadde yeebuuza nti bakikusindikira batya. Kasita bakusindikira link ne bagamba mbu tapinga, bayinza okiyisa mu ngeri gy'otategedde gwe n'olaba ka link ku ssimu yo n'otapinga muba n'okoonako. Kasita otapinga booti nga application gye bayita Pegasus oba ekiwuka kye bayita Pegasus bepa nga kimaze okweteeka ku ssimu yo. Emu ku nkola ekibadde kigenda ku ssimu y'omuntu bakusindikira linki nga bakutagetinze, of course baafuna de namba yo ey'essimu bagimanyi, kati bakusindikira linki eyo bagamba tapinga. Kati bagenda okugisindikira Mansour ono yagiraba, bw'agiraba yatya okugibikkula kubanga mugezi. Bagitwala mu laabu emu bagenda ogikebera nga kiwuka nga kiyita
nga kino kiwuka bagenda ogikebera linki gye baali bamusindikidde nga kiwuka ogenda okikebera kivaawo nga kiva Isirayiri nga bakiyita Pegasus company enkozi nga NSO. Awo ne bakigwamu ne bakigwamu basooka okukigwamu mu mwaka gwa 2016 gwe mulundi ogwasookera ddala. Mbaga nti babadde bakozesa zi link ezo kasookirikingako bakuweza ka link nga bo bakutegedde nti bakwetaaga kasakamala ka link ako kasomalo katapingako ne kakkiriza ne ekiwukolo nga kiyingidde essimu yo. Kiba kisobola kibikula applications omuli ey'ebifaananyi ne kibikula music app zonna ne kibikula ne iMessage. Kati ate ng'oggyeko ekyo kyenkugambye nti bakikuweera mu link okusinziira ku kampuni ya NSO. Ekiwuka kino kisobola okugenda ku ssimu yo ng'okoze ky'oyinza okuyita zero click nga tolina wookiriikinze yadde nikigendako ku ssimu yo. Kisoma ennamba z'essimu, kisoma amasimu agakobeddwako, kiweereza ebifaananyi ne vidiyo era mbega kitinkula application yonna. Kati omanye okwebakawo ng'omanye essimu yo ewumudde genda okudda ku makya naye nga ssebo teyawumudde nga abakulu basuze basoma gw'oli eno weebase naye ngeri bagisoma buli kimu. Ekigenda mu iMessage abakozesa iOS abo abakozesa Gmail kituukayo, kitinkula mu Viber ne kitinkula Facebook, kikyo mu WhatsApp, tekikomawo ne kiyingira mu Telegram. Ekiwuka kino ne kinoonya bye kinoonyeza mu Skype, yonna kituukayo. Mukedde Family Embutikizi naye ng'omukozi musajja mu Isirayiri kakati bamutadde mu katu annyonnyole biri mu kuvaayo naye nga enamba zisoma 5,000 ze zaaluguddemu. Uganda nkugambye nti tukyategeddeko abantu bana bokka abagambibwa nti essimu zaabwe Pegasus olwazingira ne zigamba byonna twala. Nga bw'owulidde ono Pegasus oba Pegasus ekiwuka kino kasa kiyingira essimu yo, essimu yo munnange ebadde kyalina control etandika kuyimba nti byonna twala. Pegasus abatwala atya eyo alwaga nti kasa tebakateeko. Lwaki eyakyagulanyi tebakateeka kwa Gibule? Aye nti kasa tebateeka ku yakyagulanyi kagundi ako abalala bagire naye eyakyagulanyi bagireke. Bayinza okuba nti ono oba bamufunira ku Yanyanzi kuba ate Yanyanzi kigambibwa nti okabaddeko munafu atuliriza. Kakati magambye nti India byebyo Pegasus byakola. India kati gavumenti ya Modi mbagambye nti erimu kwennyonnyolako abamu kubanga babadde n'okulonda mu regions eziwerako ezaabwe India eyo. Kati abamu kuba gavumenti ya India kiyakola batya nti n'abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda bayinza okukola ki okwekubana n'abaludde oluvuganye. Kati abakulu mu kakiiko k'ebyokulonda e Buyindi nabo ne babategaka Pegasus bannamawulire n'abalala. Kati India ejo parliament mwabaddemu okwekalakaasa. Mexico magambye nti abayaga babadde bakakozesa okutiisatiisa bannamawulire. Ensonga za munnamawulire Jamal Khashoggi zikomyewo. Kati amawulire gategeeza nti Pegasus software ono ekiwuka kino Abasawudi kye bakozesa era mu Buwarabu ab'Esawudi bakabaka abo bagenda eri Isirayiri bagituukirira ebawaka Pegasus. Ka Pegasus kano ne bakakozesa okulondoola entambula n'okubega munnamawulire Jamal Khashoggi oluvannyuma yattibwa Buturuuki. Nga Saudi bakozesa ka Pegasus nti kabayamba nnyo mu kumaliriza munnamawulire ono Saudi. Pegasus era abadde akozesebwa okubega omugagga Jeff Bezos nga tamanyi
Jeff Bezos ono yagenze jjo mu bwengula n'akomawo biliyoniya nti ka Pegasus babadde bakamutega nga naye bamulumika. Kati Saudi Arabia ekagula ebege munnamawulire Jamal Khashoggi. Kyokka ate waliwo Israeli abalala beekawa ne batandika okubega omulangira MBS alindiridde entebe e Saudi gwe bayita Muhammad bin Salman. Ono naye ate babadde bamubega mu WhatsApp. Kati Israeli abadde aweeno n'eri Pegasus. Byonna njagala okutegeeza nti The Forbidden Stories n'ekitongole ekya Amnesty International abanoonyereza okuva mu The Forbidden Stories be bayasiza ebyama bino ne Amnesty International information eno bagambye nti basooka jefuna eri emabega mu mwaka gwa 2016 kakati bagitegerako era okuvulu babadde banoonyereza nga baagala okulaba masimu ki agabadde tapped ge babadde bawuliriza. Aba Forbidden Stories ne Amnesty International ne batandika okusharinga oba okusaasaanya amawulire gano mu mpapula z'amawulire okwetoola ensi yonna bategeere Pegasus, Project Pegasus. Oluvannyuma lw'emyezi egiwerako ng'okunoonyereza kugenda mu maaso, mu mwezi guno gwennyini ogw'omusanvu ne basalawo ne basharinga information eno mu bannamawulire 8 okuva mu mikutu okuli The Guardian e Bungereza, Radio Bufalansa oba Radio France, Le Monde ng'Obufalansa, omukutu gw'amawulire ogwetibwa Die Zeit gwe German, The Washington Post America, Haaretz gwe Israeli, Zeitung Asteglu, Proceso, OCCRP. Kati bano aba OCCRP nabo bakitegeerako era bano aba Organized Crime and Corruption Reporting Project. Kino ekitongole kyatandikibwa mu mwaka gwa 2016 bali nnyo mu kunoonyereza kati bakolera nnyo mu Eastern Europe eri mu bugwanjuba bwa Bulaaya, obuvanjuba bwa Bulaaya, bakolera nnyo mu Central Asia, masekati ga Asia ne Central America. Bakola nnyo okunoonyereza okwo. Kakati bano be bafulumizza story ku Uganda. Bannaffe bano aba Organized Crime and Corruption Reporting Project banamawulire abegatira mu kutogo be bakoze report ku Uganda nga bagamba nti bannange Saba Minister eyaliko Ruhakana Rugunda abadde abegebwa, omubezi tabadde mulala abadde Rwanda. Bano be bafulumizza kumanga mbagambye nti amawulire gano yaddenga gategerewe mwaka gwa 2016 babadde basooka ganoonyerezaako ubaganoonyerezaako ne bagawa emikutu gy'amawulire okwetoola ensi yonna egyo gye nkubuulidde omuli ne guno ogwetibwa OCCRP. Kati OCCRP buli ggulire lye bawadde liri mu kufulumya lipooti. Kaakati kitegeeza nti waliwo lipooti eziwerako ezigenda okwongera okufuluma nga ziraga Pegasus engeri gy'abadde akozesebwamu. Bano be bafulumiza lipooti ya Uganda. Waliwo omukisa okufuna lipooti endala ku Uganda oba ne ku nsi endala. Bagambye nti Ramaphosa South Africa lipooti nazo ziraze nti ono naye babadde sajja baatandika dde okugenda maaso n'okuba nti bamubega, naye nga Abaisirairi mu kaseera kano bagamba nti tetubitegeera. Abaisirairi tebabitegeera, babaguddemu. Amawulire agava mu kampuni eno enkozi y'ekiwuka ekikambwe ekibayita NSO bo bagambye nti naye tetwakola akantu kafaaku nga tetugenda kubega muntu yenna, wabula twakakola nga kagenda kuyambako zi gavumenti okutereza ebyokwerinda. Bwe tubega abayeekera kibi kutereza byakwerinda kubega batujju n'abalala, naye munnange byagenze okugwera nga abantu abawerako ab'enkizo ddala mu nsi muno babegeddwa. Ripooti zikyafuluma era bwe nnaaba nkomye olunaku olw'enkya insha Allah nja kuba nkubuulira ripooti endala ezinaaba zigenze maaso n'okuba nti zifuluma ku nsonga ya Pegasus. Nja kuba nnyongera okubuulira ripooti ezinaaba zifulumye naye sofa byebyo byennyina ku Pegasus oyo nkola ya Muisirairi. Mbagambye nti bano mu by'okubega balaba edduka. Ekitongole ekya Mossad kimu ku bitongole ebisinga okuba
ekitongole ekya Mossad ekyo kimulaba ekyabambega Israeli kimu ku bitongole actually oyinza okikkiriza nti tekimanyi na CIA tekimanyi FBI abo ba Mossad abo ba Israeli kankunyumize akantu kamu ngende ojja kewunya Bin Laden lwakuba America oba Al-Qaeda lwakuba America report ziraga bulungi nti ekizimbe ekya World Trading Center kyali kikolerako Abayisirayiri bangi baali bakolera ku kizimbe Osama ng'agenda bakuba wabula olunaku lw'abakuba nga September 11 omwaka gwa 2011 September 11 attack Abayisirayiri abasinga tebaakola sebo ekizimbe Bin Laden agenda okukikuba ennyonyi zigenda kitomera Abayisirayiri abasinga abaali bakolerako tebaakola actually bonna bw'oba Omuyisirayiri yafiira mu nnyonyi ezaatomera ku kizimbe tebaakola lwaki tebaakola baamanya Muyisirayiri mu by'okubega muzibu nnyo America tetegeera nga bagenda ogikuba Omuyisirayiri yamanya aweereza message eri Abayisirayiri tebaakola ku olwo ekiri atabala